المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد إخوة في الله أحييكم بأحسن تحية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبز الله سبحانه وتعالى ويو أرسوز سزا وكبير كوانو كمبيو ذا سلام تيفي okubeera nga twejjukanya bino ebimu ku bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala twebuulire nabyo tubeere nga tusobola okuganyulwa yaumul kiyama n'okubeera nga tuyita mu bigezo mu bibonerezo Allah bye yateekawo singa onaaba owulidde ebigambo bino tojja kufuna buzibu ku yaumul kiyama sooka okusaasira abalwadde bonna abali ku ndiri n'abalina obulwadde obuluberera saba Allah subhanahu wata'ala abawonye era abawe obugumiikiriza mu bulwadde obwo bwe mbeera mulimu kubanga tekuba kwagalaku wabula ebyo na Allah subhanahu wata'ala yabireeta era yabiteekateeka kale bwoba ofunye ekizibu ng'ekyo toggwamu ssuubi manya nti ekyo kireeteddwa Allah kivudde eri Allah subhanahu wata'ala byebimu ku bintu ebyatugereke Allah bye yagera okubeera nga tuba nabyo omuntu asobola okulwala omuntu asobola okufuna ekizibu kyonna oba omuntu asobola okufuna ekirungi naye byonna bibeera obifunye khairihi wa sharrihi minallahi subhanahu wata'ala lwakuba omwanaddamu twerabira nnyo naye ngeri byonna byonna bituyigirizibwa oba abaganda baffe abawalimu babajjukiza entakera naye nga byebintu ebisookerwako omusiraamu singa oba nga wakakola ki wakayingira obusiraamu era byebintu ebisookerwako okumanya nti empagi z'obukkiriza ziri mukaaga naye mu zo empagi emu egamba nti walkadari n'okugera kwa Allah subhanahu wata'ala khairihi obulungi obukulimu wa sharrihi n'obubi obukulimu minallahi subhanahu wata'ala byonna biva eri Allah subhanahu wata'ala kale baganda bange togwamu maanyi togwamu ssuubi n'abalala balwala naye nga Allah abawonya naye bwobeera ofunye ekizibu ng'ekyo saba Allah abeere ng'akikuwonya baganda bange abafiiriddwa nammwe mbakubagiza nti n'ekigambo ekigamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twava eri Mukama Katonda era gye tulina okudda kale omuntu yenna waafiiriddwa aviiriddwako omuntu we ng'afudde enfa yonna gy'abeera afudde gambe Allah yatukubagiza n'ekigambo ekigamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kale omuntu omukkiriza tagwamu ssuubi teyeeraliikirira bw'abeera afunye obuzibu ng'obwo kale mbagumya mwenna abafunye obuzibu obwo okusingira ddala obbi munnange yafudde abadde akola ku rediyo Buddu e Masaka ayitibwa Hassan Magambo Allah nsaba Allah akugumye agumye famire yo agumye abaana bo ate ne gy'olaze agaziize kabbuli yo akutenemu ekitangaala n'emirimu emirungi gye wakola ebeere ennunuzi Allah kwayinza okusinziira abeere nga akutaasa adhabu jahannam kale bannamasaka Islamic Center mwenna mbakubagiza ne muganda waffe eyafudde yaziikiddwa olunaku olw'eggulo wali essenyange inna lillahi wa inna ilaihi rajiun saba Allah subhanahu wata'ala fenna atugumye atuweemu ekisinga obulungi sajja yabadde mulungi nnyo yakulako ne ku Radio Voice bakulanga ne Shafiki Kasagga wabaina programu zibatambuza wamu ne Abdulrazak Ssemakula kale n'amala n'asalawo okudda ku kaalo era abadde ali ku Radio Buddu myaka nuza nga 24 ng'aweereza kale ate ng'ali ku da'awa ebisira abadde abuweereza bulungi nnyo kale tukwebaza saba Allah ku byakola kwabasinziira okubeera nga akuwa buli kirungi baganda bange tuli wano buli lwakuna ku lwa Safa ne Marwa
Hijja and Umrah services. Offices are singanibwa kumengo hiru. Okulirana omuzikiti gwa Masjid Luzige. Oba ogwa Kasujja. Kuliko ekizimbe Nuru Emporium opposite w'omuzikiti ogwo. Akasenge namba na munya. Omwaliro ogwokusatu. Awo bannaswaffe abasinganibwa. Oba ku Entebbe Road e Lubowa okulirana roofing ku Kamoga Properties. Awo nawo bannaswaffe basangibwawo. Era kutendekya ne ba Imam ne ba Sheikh byekulaakulana okubeera nga tutambuza obusiraamu bwaffe kubanga omwalimu bw'aba ayina kazi kanazza eri olubuto oba kanateeka mu nsawo asobola okuweereza obulungi obusiraamu nga talina nkenyera. Kale y'ensonga lwaki Mukama waffe Supreme Mufti yawummula Sheikh Sirimani Kasule Ndirangwa yakulira ekibiina ekyo nga ye Executive Director nga nze ndi ddoboozi ly'abayimaamu mu kibiina ekyo ne nkola ku nsonga z'eddiini okubeera nga tuwabuligana twejjukanya mu bintu ng'ebyo. Kale mujje tusome tweyisuma buli lwakuna insha Allah olwaleero tusiŋŋaanibwawo e Lubowa nga tusomesa bayimaamu baffe ate lwo olunaku olw'enkya tugenda kusomesa bahujjaji baffe abagenda e Makka biidhin tabaraka wa ta'ala abagenda okutuukiriza empagi ey'okutaano. Empagi ey'okutaano eyo buli musiraamu yenna eriko obukwakkulizo limanistataa ilaihi sabiira omuntu alina obusobozi okugenda gyeri kaaba okukola emikolo egikolebwayo n'okugenda emuna n'okugenda e Muzdalifa ne Muarafa wamu n'okudda ku kaaba mu Makka ekitiibwa. Kale saba Allah subhanahu wataala beyalonzeemu abagenyi be muguno omwaka tujja kusobola okusoma nyiikira nnyo wonna wayita genda osome bw'otasome ojja kufuna obuzibu tojja kumatira ky'okoze ng'otuuse e Makka. Obudde bwe tuba nabwe e Makka bubeera butono naye woofunye kacyansi kano nga wasalawo genda e Makka genda eri mutawa omuntu yenna gwayitirako neweeta baswaffa genda osome funa obutabo weebuze ku muwalimu weebuze ku sheikhe weebuze ku muntu alina okumanya okw e Makka akutegeeze biki by'olina okukola mu ddiini yo biki by'olina okukola mu mbeera zo biki by'olina okukola ng'ova ewaka kubanga abantu abasinga mutya n'okulaama nine ng'ate omuntu oba ogenda e Makka olina okulaama olw'ensonga tomanya lirugende li safaali oyinza obutadda alhamdulillah kimunga baakigeredde naye era otatawanya bantu b'olese wano mu maka gaffe oba mu nnyumba yo oba mu bantu bo. Kale naye kye kyabalamazi nkimaliriza mujje ku Swaffa ne Marwa tubasomese twejjukanye biidhin tabaraka wa ta'ala tuli mwezi gwa Dhulqaada olwaleero nsuubidde ziri ennaku z'omwezi munaana. Kale bwe ziba nga munaana abantu batandisedde okuyingira e Makka ensi ziri ziyina abantu abangi weneebaliza Federation eyaffe ekulirwa Sheikh Zakariya wamu ne banno mwebale nnyo enteekateeka ennungi mwakoze kitulabyeko abantu kati kale balina essuubi nti visa zaabwe bazirina n'ebisigadde bijja kwangwa biidhin tabaraka wa ta'ala kubanga ffe tusuubira okusimbula wano ng'ennaku z'omwezi bbiri insha Allah mungu anabakkiriza tutuuke e Madiina tulabye okutulamuse wekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tulambule n'ebifo ebyenkizo mu Madiina. Kale bannama n'agenda e Makka abayitira mu Swaffa ne Marwa tujja kuba n'okusoma olunaku olw'enkya ng'ejjuma ewedde mujje bannange mu bungi mujje nga bwe twaba nga mwewandiisa tubasomese musobole okubeera nga mukola kyemumanyi biidhin tabaraka wa ta'ala. Awo nga nvuddewo mbaga nti lwalina ku z'omwezi munaana omwezi omuwarabu wa Dhulqaada tulina omwezi ogusi tulinamu okusibiramu ennaku enjeru gyegimu ku myezi egy'emizizo abantu mukole ebirungi byereere muguno omwezi ogwaki ogwa Dhulqaada Dhulhijja kusange ng'oli mutebenkevu mu mbeera yonna. Ekyokusoma kwaffe ekyolwaleero bulijjo weekwate ku Allah
ajja kuliisa era ajja kuwonya ebyo byonna mu byokwambala n'ebyetaago bye byonna ajja kubeera nga abikolerako. Ebintu byonna tubijja mu hadithi n'ekitiibwa, tugiyisaako amaaso abasinga obungi, naye nga yandibadde nga buli kaseera omuntu wejjukanya ne hadithi eno, kubanga hadithi al-Qudus hadithi yava ku Abi Dharri Al-Ghaffari radiyallahu anhu. Muhadisi ngaga nti anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallama fima yaruwihi an rabbihi azza wa jalla annahu qala, mwebe biyajja eri nabbi eri mukamawe wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga agamba nti ya ibadi abange mwe abaddu bange, inni haramtu dhulma, nze naziiza obulyazi amaanya, ala nafsi, nze kennyini nze naziiza obulyazi amaanya. So siyeziizaako obulyazi amaanya Allah, yaziiza obulyazi amaanya yennyini, yagani nze naziiza obulyazi amaanya. Fala tadhalamu, temwekulangako obulyazi amaanya mwe kennyini, kubanga obulyazi amaanya kiki? Kibi. Era Allah subhanahu wa ta'ala nga mazi okwogera ekigambo ekyo nti inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altahu bainakum muharrama fala tadhalamu, kiri haramu okulyaza amanya munno, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yakyogera ye kennyini. Hadisi eyo erimu ebitundu nga musanvu. Ebitundu ebyo musanvu bwonaaba obyekutteko ojja kuba ng'olina Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Abantu benna abasinga bwafuna obuzibu tabuzza eri Allah subhanahu wa ta'ala, oba bw'aba alina kyayagala yeerabira nti Allah subhanahu wa ta'ala amulaba waali. Kubanga twagamba eri mu kigambo kya ma huwa al-ihsan, kwe kuliwo okuyisa obulungi. Al-ihsan an ta'budu Allah, kwe kusinza Katonda ka annaka tarahu, ng'olinga amulabako. Fa in lam takun tarahu, ne bwobanga gwe tomulaba, fa innahu yaraka, mazima ye Allah subhanahu wa ta'ala akola ki? Akulaba. Kati omuntu akola ekintu nga tamanyi nti waliwo amulaba, ate ebiseera kati ensi yagenze ekulaakulana, tulina zikkamera mu bizimbe, mu supamaketi, mu bifo byonna ebikolebwamu emirimu. Kati oyinza okukola ekintu n'ogamba teryakulaba naye nga kamera zikola ki? Nezikulaba. N'ogenda mu kwejjusa nti singa saakoze kintu ekyo, kati ng'abagenda ne babba mu supamaketi, abba ne yeetimba ebintu, bizigo, mata, buli kaya konna akamusanyusizza n'akeeteeka n'akakwika w'akakwese, neyeerabira nti engeri gy'akweseemu ekintu ekyo waliwo ekimulaba. Allah first yabeera akulaba, naye ate nabana abantu ffe abensi twateekawo kamera eziba nga zibayambako mu kulaba abantu abamanyi okwemakula ng'abo. Kyekino kigamba nti kati Allah subhanahu wa ta'ala yagamba inni haramtu dhuluma, nze naziiza obulyazi amaanya ala nafsi, nze kennyini nze naziiza obulyazi amaanya. Fala tadhalamu, yani mufula haramu. Ekigambo haramu tikyagaanibwa okubeera ng'olyaza amaanya munno. Obulyaza amaanya buli mu bintu bingi. Tugamba abantu tukimanyi nti okulyaza amaanya kuli mu ssente kwokka. Ekino kyo kitundu mu bitundu by'okulyaza amaanya. Banze ngenzi okulaba abantu bangi akola ekintu nalabanga ogutali musango, n'atamanya nti Allah ekintu ekyo yakigaana. Kubanga dhulumu obulyaza amaanya, omunno okuteresa ekintu n'atakisanga bwe kyabadde eba dhulumu, babulyaza amaanya Allah yabugaana. Oba obadde ovuga emmotoka n'onyigiriza munno n'omusuula mu mwala ng'ate gwe ofuuse ensonga, oba okoze dhulumu oba bulyaza amaanya Allah yakola ki? Yabugaana. Kyeyava agamba nti hadisi eva ku Abi Dharri ng'agamba nti omubaka sallallahu alayhi wa sallama mwebyo bye yafuna okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala ng'atugamba nti inni haramtu dhulma,
yagati ya ibadi ya baddu bange inni haramtu dhulma nze nazizo buliazamanya ala nafsi nzeke nyini nze nazizo buliazamanya susi yeziza akoye ala sura kuliazamanya yaziza yee nyini yalagya obuliazamanya chibi aina bufula haramu wanga chini chidi haramu bwechikulu ufunu musangu kati nagati bukiri haramu okuliazamanya omuntu kimwanti obuliazamanya sibuli musente mokka buli mubikolwa buli muntambula buli mbigambo kyemanga tibaddua Allah mwewale obuliazamanya mu bintu byonna ate ebintu byonna bubizire Allah subhanahu wa ta'ala ti Allah ya alisa Allah ya yambaza Allah ya akula buli kimu lwaki ekintu ekyo kiganti kyali badde kisomesebwa buli muddu nga kikujjukizibwa buli saawa osobole okumanya Allahu nga bwemulimu bannaffe mbagamba nti kale mulimu eddiini ezimu zigamba nti Yesu yagaba ye nakwata omugaati naguwa omwana omuntu nti ani akuwadde nti Yesu yampadde aa ffe tugamba nti Allah byonna byonna yakola ki yagaba obulungi yabugaba obubi yabugaba ekinu ekikutuuseeko nga kirungi manya kivudde eri Allah subhanahu wata'ala ekikugirira kinagambibwa nti empagi omukaaga erega nti walkadari n'okugera kwa Allah khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala obulungi bwobukufunamu oba okufunyemu buzibu manya nti byonna biva eri Allah subhanahu wata'ala kale baddu ba Allah tukola kintu ng'ogandi olw'okubanza empiseewo mpinebane n'ogezaako okugamba omuntu ekigambo ekitaliyo ggwe osobole okufuna n'oga nti mmaze empiseewo ngenze kalla nedda eri amaaso ga Allah subhanahu wata'ala ogenda kuvunaanibwa kubanga yagamba naziiza haramtu dhuluma naziiza obulyazaamaanya obulyazaamaanya buli mu bintu bingi buli mu bigambo buli mu bikolwa buli ne mu nsimbi kubanga omuntu ayinza okukuwa ekintu kyo ekintu kye nti nkuweze sente emitwalo etaano ojja zimpa oluvannyuma lw'omwezi nga temulimu nnyongeza ne mukkiriziganya omwezi bwe gutuuka n'ogaana okutuukiriza kyewakulagana ne munno oba obulyazaamaanya era oba okoze haramu ate bw'okola haramu ovunaanibwa kyekyo kinyagadde okujja ekifaananyi kino nti hadiisi eno yandibadde esomesebwa abantu buli kaseera ne mubeera nga omuntu abeera ajjukira nti bwe bankwasa obuvunaanyizibwa buno ne sibutuukiriza mba ndyazaamaanyizza aba Firdausi 212 mbatumidde nnyo ne nsaasira mukadde wange nsabira mukadde wange Firdausi Haji Ahmad Alubega Allahumma gfir lahu warhamuhu wasikinuhu filjanna naye kirungi yakola ebirungi ate yatulekera abaana abalungi Isima ne munno mbasanyukirako nnyo bwe ndabanga musobola okukola emirimu egyo ate ne mbeera abasiraamu abannamaddala alhamdulillahi rabbil alamin era omubaka sallallahu alaihi wasallama n'agenda mu maaso ng'agamba nti ya ibadiya abanga abaddu bange kullukum jaa'i mwenna mwenna muli bayala illa okujjako man atu'amtahu oyo gwe mbeera ndiisizza fastatu'imuuni munsabe okubaliisa atu'imukum njabbaliisa kitegeeza ki nti n'okulya kwennyini kwe tulya Allah subhanahu wata'ala yatuliisa laba ate bw'atusaba nti abange nti kamba jjukize nti mwenna muli bayala omuntu webeera omuyala manya nti omuntu yenna bw'akwetebiraga nti kola kino osobola okukikola naye nga weerabidde nti Allah subhanahu wata'ala yakola ki yaliisa hadisi ni yakigyayo bulungi n'agamba abantu mwenna mulina obwetaavu mu byokulya abantu mwenna muli bayala Hajati Sofi South Africa njalowulirize bulungi nti abantu fena tuli bayala era ekyakujja kuno kugenda South Africa kunoonya maisha mbeera gy'onaabeeramu ennungi naye n'ekyokulya nga mwekiri kubanga omuntu okubeera enjala n'okufa enjala bannange kigambo kinene fainaudhu billahi twekingize Allah subhanahu wata'ala obutatutta njala nange nti abantu mwenna muli bayala okujja kuyo gwemandiisizza munsabe mbaliise
ci awiza budde di Allah subhanahu wa ta'ala ya solo kuri so muntu ira hadise ne gena nge gamba ya ibadi kullukum dharrun minna minna muli babuzi illa man hadaitahu kujja ko mutu gemba nungamiza fastahduni musababalungamya ahdikum jabalungamya okulungamya kuferi Allah subhanahu wa ta'ala ate nawo mtu tojja kulungama okujja ko nga wekutte ku Allah subhanahu wa ta'ala byayagala bulino nakwata lona kula Allah subhanahu wa ta'ala byayagala ojja kubira tojja kubula lwaki bwoso ma Qur'an yekitibwa bwoso ma Qur'an yekitibwa tojja kubira nga wirabira Allah byaba akoze eki byabira kulaze bona barango osma hadithe zekitibwa ojja kubira nga ojjukira ku Allah subhanahu wa ta'ala Yesu ngalwachi tubakubiriza twebulirira ate munamwe tubakubiriza okubira nga mwekwata kubigambye Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah atugambye nti nze nungamya era omuntu bana seze nti abule asobola okubula naye tosobola kubula ngubaddobere otambuya kubigambya Allah subhanahu wa ta'ala kyekirimu ekigasi tayagala muntu Allah tayagala akubuze wabula wekennyini gwe weebuza weebuza otya wahadainahu najidaini twateka wa makuba abiri amakuba agabiri oyina okubanga ogekwataku botegekwataku imu okubula imu okulungama onabula otya lunakula ebigambo byawukana ne Allah subhanahu wa ta'ala yalagira ojja kubeera mu buzi naye lunakula Allah subhanahu wa ta'ala yalagira ojja kubeeramu abakulaki abalungama kyabakati munsabe okulungama njabbalungamya Ibn Nabi mu hadisi ya fi ya Abu Dharr Abi Dharr al-Ghaffari banga uyu musajja ali munyiki bati ali muntu mulamu mumugo sahaba sallallahu alaihi wasallam era bwamala naganti abaddu bange mwena mwena muli bwiriri illa man kasauta kujja gwemba nyambaza fastaksuni munsabu kubambaza aksikum ja kubambaza okwambala sikuli ku ngoye kokka okwambala sikubula okwambaza takwa okutya okutya Allah subhanahu wa ta'ala kwekule byala tulagira ku bantu byukola ngabiriwa mugati ayere ganti wamay yattakilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuku min haythu la yahtasib omuntu atya Allah subhanahu wa ta'ala mungu amugulirawo amakubege gonna ate namugabirira watasubirira Mwifo cha riziki, chisudde nnyo abantu mbizibu, obunatuka n'okukola kyatandikoze, kubanga ayagala kufuna, ayagala afune ekyokulya, afune ekyokwambala, afune ekinaabeezaawo abantu be. Kyoba nti wano abantu mwenna mumanyi nti Allah yayambaza. Era abatasazeewo takwambaza tusobola kwambala. Naye onaayambala otya ng'oyitiddeko Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwesta'inu. Weesigamire eri Allah subhanahu wa ta'ala ajja kukolera bino byonna byayogedde yaliisa yalungamya ate yayambaza ate ng'atugaana obulyaza amaanya kubanga obulya dhuluman omuntu okukola dhulumu ku muntu munno kiri haramu okukola dhulumu newegikola ku kisolo era kiba haramu okukola dhulumu okukola obulyaza amaanya obutateeka kintu mu kirina okubeera oba okoze obulyaza amaanya Allah subhanahu wa ta'ala yennyini yabugaana engeri yabugaanamu yabugaana ng'atulaga amakuba abiri imma bw'onaayonoona n'oyenda nobba ojja kubanga okoze dhulumu naye bw'onaasoma Qur'ani n'osaala olagira okukola obulungi ojja kubanga dhulumu ogikoze eki ogiggyewo kale badduwa Allah Mekwa tukole ebintu bino nga tukwata ku hadithi eyo ya Abi Dharr al-Ghaffari yayogera nga bijja ku mbaka sallallahu alaihi wasallama ebyamubuulirwa okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala bintu byali bikulu ddala kati ate ffe abali ku nsi bwetuba tubyekutteko alhamdulillah tuba tusobola okuba nti tusakisiidinga tuyita mu bizibu bitwala bitugwamu etudda mu bizibu ebitagenda ne tudda mu mbeera ge tuyingiza ejjana biidhin tabaraka wa ta'ala kaiba duwa Allah ensonga ezo tuzitwale nga nkulu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira okubeera nga tuliko obulyaza amaanya
ntubenga tukola ebirungi ku nsi kuno. Era omubaka Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti ya ibadi abaddu bange, law anna awwalakum wa akhirukum wa insakum wa jinnakum kanu ala afkhal kalbi rajul wahid minkum ma nakasa dhalika min mulki shay'an. Irum baka sallallahu alaihi wasallam na tugamba ti Allah ya gamba nti nimwegatta mwena abantu na majini nimbera mu kifo kimu temusobola kendeza mufuzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza ki nti amajini n'abantu tukole ebintu Allah subhanahu byayagala tetusobodeba butnati bikoze omufuzi tebusobola kendeera tebusobola kweyongeraku fe tufunamu mu nsonga eyo. Nkitegeeza kyekira nti buli lw'okola ekirungi gwafunamu, naye bw'okola ekibi era gw'okola ki gw'ofiirwa. Allah subhanahu wa ta'ala kimukendeeza mu bufuzi bwe ate kimwongera ku bufuzi bwe, wabula asigalanga ye bw'akola ki nga bw'ali kujjako gwe gw'obeera ofaafaaganirwa. Yasiinizibwa nkusaba otebenkeze abantu baffe bonna abali mu halali supermarket wamune mu dduuka lyaffe. Abantu bayige nti Allah subhanahu wa ta'ala yaliisa, Allah subhanahu wa ta'ala yayambaza, Allah subhanahu wa ta'ala yagaana obulyazaamaanya. Obulyazaamaanya butya? Mu by'otunda, obulyazaamaanya butya? Mu by'ogula, obulyazaamaanya butya? Mu buyinza Allah bwe yakuwa. Bwe Allah bwe yakuwa obuyinza, bukozese biladiri na bwenkanya. Kiki kyekimu makulu gano, dhiddu dhulum. Ekyenyuma ky'obulyazaamaanya kwenkanya nkanya, winkanyiza nkanyiza otya, bwe bakuleetera ensonga yonna oba musango oba byakulya oba byakwambala, twala ovunaanyizibwa olabe nga wenkanya nkanya mu kubigabanya. Kyekigendo ekirimu Allah subhanahu wa ta'ala yatugaana obulyazaamaanya buli haramu kubanga ye kennyini yagaana ekintu ekyo. So teyagaana nti inni haramtu dhulma ala nafsi ala ya Mungu yenyini yaziyiza obuki obulyazaamaanya, era nga tete buli haramu singa obeera okoze ekibeera obukoze. Kale mwewale nnyo obulyazaamaanya, bwe munaamu bwewaze mujja kubeera abantu abakola eddiini yammwe enkola esinga okuba ennungi. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'addamu n'agamba nti ebintu ebyo mba mbikoze ya ibaadi abange abaddu bange, law anna awwalakum singa yali entandikwa yammwe, wa akhirakum n'enkomero yammwe, wa insaakum nga mu bantu, wa jinnakum ne majinni, kaamu ala safi saidi wahid ne bayimirira mu lusenyi nga Arafa, kale kangeze ng'olusenyi Arafa oba ng'olusenyi mu Lweira nga nze bindi munnabuddu, fasa'aluni ne bansaba, fa ataitu kulla wahid ma sa'altahu nempa buli muntu yenna kyasabye, ma nakasa dhalika mimma indi tebalina kyebayinza kunkendeezaakuma ebyo byemba nnina, illa kama yankusu lmuhitu idha udkhila lbahara, oba nga bwekendeera nga bwe yandikendedde ennyanja singa oba ogiyingizzaamu empiso n'ogiyingizaamu ennyanja kale kekendeeramu kekayinza okunkendeeza bintu bimba nkoze eki mba munsabye. Tufunamu ki mu kigambo ekyo nti asabwa ye Allah abantu muleke kuvuna bizibu n'abantu bannammwe, gwe sooka odde ku musaalagwo kyeragira nti saale swala ttaano ozisaale, ate naga nti abange abaddu bange munsabe, fa inni karibu ujibu da'awati da'i itha da'ani, omuntu yenna bwanze eri kumpi bw'abeera ansabye mwanukula ate ne mmuwa. Naye twesanga abantu tukola ensobi n'otandika okuwaayira banno ng'olina kyoyagala muntu ate nga muntu ne Allah yamuwa, n'okola ensobi n'oyogerera munne ekigambo n'omufuukuutulira ku mulimu aveewo gw'osobola okuyingirawo ne weeraba nti Allah subhanahu wa ta'ala gw'oyagala okuggyawo eyamussa ku mulimu. Ogeze mbulyazaamaanya obeera bulyazaamaanya bwennyini, ofukuutulira munno ave mu kifo ky'akolamu ng'okiyingiremu maya nti awo twetugamba nti kaaki abamamira ngabo kamata diinu tudaanu nga ggwe bw'okoze era naye bajja okukola ki bajja okukola. Kali kisinga obulungi kola ekyo kyokka Allah subhanahu wa ta'ala kye yakugerera okufuna, towaalirira
kitu kya munno kyotaalye tokiwalira kuba nti nawe ate okifuna kirekere abakirya bakirye nza ntegerekese bulungi mu nsonga eyo buli muntu yenna gumiikiriza ekyo Allah kyeyakola ki kyeyaggirira ekyo kyokkiriza n'ekyo kyoyina tolulunkanira kya muntu mulala kyotosobola kukola ki kyotosobola kufuna njala tubeere bwe tunaakola mu nkola eyo tujja kubeera abasiraamu abannamaddala tujja kubeera abaweereza abalungi tujja kubeera ababuulirwa ebigambo bya Katonda ne tutwala ebirungi mu byo ate ne twegasa n'ebyo bye tufunye eri abawalimu baffe bwatyo mubaka sallallahu alaihi wasallam yatutegeeza ebigambo byajeri Allah subhanahu wataala n'agamba nti mwenna abali ku duniya kuno n'abali mu ggulu oba ne mwekuŋŋaanyiza ewantu wonna ne munsaba bye mwagala buli muntu ne muwa kyansabye teyayi kinkendeezaako mu byennina kigeza Allah yayina buli kimu bane ffenna abasigadde tuli dipuliketi Allah atuwaako buwi ku bintu bye kale si akikutawaanya kulaba ng'oggwamu eri muntu munno ng'omusaba ekintu wandikoze otya genda eri Allah subhanahu wataala omugamba nti ya Allah nina obwetaavu bw'ekintu kino Allah nkolere enteekateeka nfune ekintu ekyo Allah tayinza kuvaamu bw'abeera ansabye mwa mwanukula tendi kumpi nnyo nedduwayo omuntu abeera akoze eki abeera ansabye kale badduwa Allah tetukola bizi tetukola nsonga enatufuusiza buzibu eri Allah subhanahu wataala ng'obulyaza amaanya mu bintu byetukola kubanga Allah yagaana obulyaza amaanya anabufula haramu yekennyini yagaa nti okulyaza amaanya kiri haramu olwa hadisi ya Abi Dharri Al-Ghaffari yatunyumiza nga ajja kumbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ebyo Allah bye yawulira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ebyo twogeddeko ebigamba nti abantu ne mba mukuŋŋaanye mu lusenyi lumu nga mulina kye munsaba ne nkibawa ne muwa kyansabye temulina kye muyinza kunkendeezaako example efaanana etya nga omukulu w'eggwanga ayinza okugamba nti abange nti mujje ekkololo buli muntu ansabe kyayagala akisobola era n'akikuwa oba oyinza omukale ye oyinza omukendeeza ku byayina naye ate ye Allah takindiira yiinyini agaa toyinza kunkendeeza kubanga nti abange nti aa bintu bituweddeko muddeeyo munaafuna enkya naye eri Allah tekisoboka ye Allah gati temuye ki muyinza kumukendeezaako ku byennina okujja nga bonaga nti osudde empiso mu mazzi mu nnyanja nga mu Lake Victoria oba mu River Nile ng'osuddemu empiso ako kayinza okumukendeeza ku byennina kale abantu musabe Allah bwe kyolaba nga kinene gy'oli eri Allah kitono si byanfuna si byakulya si kwambala si bulamu byonna bisabe Allah subhanahu wataala ajja kubikuwa ng'otadde enniya ennungi yaqiinan era omubaka n'atunyumiza n'agamba nti ya ibaadi abange abaddu bange innama hiya amaalukum ebyo naye bagambye okukola mirimo gyammwe aksiha lakum nagibalikira thumma uwafiikum iyaha naye ngibawa mugikole musobole okufunamu emiki emigaso faman wajada khayran falyahmidullah omuntu alisanga nti ebintu ebyakolebwa abifunyemu kirungi oba byokoze bifunyemu kirungi gamba alhamdulillah waman wajada gaira dhalika omuntu alisanga ekinyume kyebigambo kyebitwogedde bino fala yalumanna illa nafsahu ojja kwenenye wekka tojja kunenya nti Allah tiyambu tisaafuna kubuulirwa saafuna kunnyonnyolwa saafuna gamba kino wenenyanga wekka nonga nti yaye munge nabiraba Qur'ani yaliwo eri hadithi zaliwo eziri abawalimu baaliwo ebali emiziki gyaliwo egiri salaamu tv yaliwo eri bannange nziramu okwebaza nyinza okwerabira abatuterawo salaamu tv md Abdulkarim Kaliisa gwe tuyitirako n'abalala bonna ba Kaliisas n'abakola wuno nga Muhsin oyidde Abdulmajid mwenna mukama waffe Allahu akbar tusaba Allah subhanahu wataala abatuwangalize Sheikh Busuulwa sibutukwebaza enteekateeka ennungi gyemuteekerateekera okujja ntuwulire ku bantu bafune ebigambo ebigende bawonya omuliro jahannama siwe Sheikh Busuulwa tukwebaza
wamu neman nubo kwa nabo saba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule birungi biri kale baganda bange tuddeyo ku mbeera zaffe egamba tukwekwate ku Allah subhanahu wa ta'ala mu bikolwa byaffe byonna bwe tunaamwekwatako tujja kubona okulyaza amanya bannaffe tujja kubona okweyisa ebiri abantu bannaffe tujja kubona okugendera jahannama kubanga Allah bikimu yakituyigiriza era abaddanga nti omuntu alisanga nga ekitabo kyo kiri bulala tutunenya nti bannange nti katonda yanjagaliza kino nedda kubanga al halal bayin wal haram bayin ebiri halali biri open nebiri haram bimanyiddwa kati gwe osalawo okukola ebiri haram manya nti eri mungu ojja kwenenya wekka tojja kunenya muntu muki muntu mulala baganda baddu ba Allah hadithi eno mugitegeeza abantu abalala bonna esiŋŋaanibwa mu 40 nawawi akatabo ako kalimu bakayita 40 nawawi kiyita kitabo sijja kayita katabo hadithi eyabiri mu ennya genda mulimu ofune okugaziyizibwa baba ntusitwetako mitwe gyabyo naye buli kyowuliddeko ekizo ekikukwatako funa omuwalimu yenna oba omuntu akusingako okumanya bagenda ku gogo bikumi bakunnyonnyole okugama okugaziyizibwa kw'ebigambo ebituwegedde bino nti zulumu kyeki obulyaza lwaki mungu eraga ti yakifuula haramu okulyaza amanya omuntu mu ssente mu bikolwa ne mu buvunaanyizibwa bw'okoleramu zulumu manya kiri haramu ogenda kuvunaanyizibwa eri Allah subhanahu wataala era tumanye nti Allah subhanahu wataala yaluŋŋamya ate yabuza naye naatusaba nti abaddu bange bw'olabanga ofunye obuzibu nsaba nkuluŋŋamye era nja kukuluŋŋamya ne lwaki kale olekayo okusinza Allah subhanahu wataala kubanga omugamba nti mungu nnuŋŋamya si kumugamba nti mungu n'obonekebwa n'esimikono nga tukoze ebikolwa ebikolwa yifaanana bitya ng'okusaala ng'okusiiba n'okusaddaaka baddu ba Allah musaddaaki kubanga saddaaka eyo gye mulaba erongoosa ejjawo ebibi eteekawo ebirungi kati ng'ekigambo ky'okuzimba ky'oggula limbo bakama baffe batteddeyo amakubo aganaazimba limbo eyo swadaka nnungi swadaka nnungi ssente muziweeyo ababiri mu kifo ekyo mubamanyi bantu babeesigwa ate kati nnaseera mu tivi naye bamukine mugaa ti nemukyaddemu okubuusabuusa tiwaba kubuusabuusa bakama baffe bakozeeko tubirabye alhamdulillah kakati muweeyo ssente amasimu twagabawa abatasobodde kwafirikana Khadija gyali omuwanika Imamu Kasozi waali Imamu Sentongo waali Abdul Karim Kalisa mubeebuuzeeko mulabe nti tusobole tutya okumalayo ssente eza sementule za limbo enkoowe nga tugatta ku mukama waffe muganda waffe omugenzi Haji Ibrahim Mwanga Kibirige kye yakola saba Allah subhanahu wataala amugaziyize kabuli ne mukadde waffe Dokita Anas Kalisa wamune taata wa Kalisa saba Allah subhanahu wataala abagaziize kabuli zaabwe era abateeremu ebitangaala olw'ebirungi abaana baffe bakoze n'abaana ba dokita bye bakoze ne dokita taata we byakoze ku nsi kuno mungu abeere nga abasaasira era nga abamalira abateeremu ebitangaala mu kabuli zaabwe n'okuzigaziya neyamul kiyama abayingiza ejjana ey'emirembe baddu ba Allah mukolenga ebirungi ebinaaboogerwangaku leka kukolanga bintu kugamba nti guni twamuwona buwonyi mu duniya muno abantu ebikolanga balinga abatagenda kukola ki kugerwako yaumal kiyama ne beera mu bantu banaabeeranga bagamba nti nga Dokita Kalisa ng'omuntu yenna awuyanga n'ekigambo kimukutteko gamba alabanga afuna n'essanyu okumusabira n'okugamba nti nga gundi twamuwona kigambo twamuwona ng'okyalina obusobozi obulongoosa longoosa insha Allah Allah ajja kukwatirako obeeremu abo abantu abeegasa n'abagasa bannaabwe baganda bange abaana bali mu luwummula oluwummula luno chansi nnene okuba nti osembera n'omwana wo mwogereko n'abaana bammwe mutuuleeko n'abaana bammwe mulyeko emmere n'abaana bammwe olaba omwana asiiba enjala olaba omwana atamanyi kulya olaba omwana omanyi ebimukwatako baana bwe bange omwana abaana baffe abasinga babeera mu bisulo tomanya nti omwana wo alya bubi
tumaintu mwana okulya obufi tukumanyiga nti nali deikaunga nali lola okulyanga taba na sanyu mukulya lwaki eiza anze kubanga ino obuka anze kubanga ayine chimbula ko osubira kubanga omujjanja mukasera ko inaye ate abana oba timba maza bisera ya ku TV oba ku masimu kimwage mumba we waka fubanyola be ngoteeka teeka omwana wo so tumuteekera teekera teeka teeka omwana wo olabenga edduniya eno agiyita mu bulungi nga tafumaganyiza takufumaganyiza gwe kennyini wadde okufumaganya ekikamwava tukimanyi bulungi nti omwana bw'akola emirimu emirungi abeera wa bonna naye ate bw'akola ekibi kiba kyana kya gundi nsaba abazadde meyamisa oluwummula lugenda kuggwako abaana baffe badde mu masomero nga balungi ate nga balamu ensonga z'okusasula ebisale mutandike kati twalawo bagamba naye mufunzefunze mulabe nga school fees muziwaayo abaana baffe basobole okubeera nga baddeyo okusoma maliriza ebigambo byange nga nsaba buli muntu yenna awulidde ku hadithi eno agitegeeze wekwatako nti Allah subhanahu wataala yagaana obulyaza amaanya era ngaegyagaana okulyaza amaanya yakifu kiri haramu okulyaza amaanya muno obulyaza amaanya tubagaye buli mumitendera mingi mu ssente mu bikolwa ne mubuvunaanyizibwa bulaba nga kintu kyokwete kirina buvunaanyizibwa kirimu okunyigiriza omulala manya nti obubeera buki bubeera bulyaza amaanya buleke ojja kufunamu empeera eri Allah subhanahu wataala nekirala kituyizeemu nti Allah yasabwa ate bwobeera omusabye tulina kyoyinza mukendeezaako mukyebeera omusabye mumusabye Allah subhanahu wataala ate mumupeeke mulabe nga mufuna temugwa mu nsobi kusaba abantu bannammwe tubeere nga tweyagala n'ensonga eno olwa hadithi eno nti Allah yayisa ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tubeere nga tugoberera bye tulina okugoberera naye ekirala mu hadithi ekitufunamu ekirala nti Mungu yabuza okubula Allah subhanahu wataala yaalungamya alungamya atya Qur'an ekitiibwa ne hadithi nabwali betuli nabo saba Allah subhanahu wataala abawulidde ebigambo bino mutwalemu ebirungi mu byo ate ebiyimbireke kulwasaffa ne maluwa hijja ne umra services tubagane nti tutwala abantu e Makka tusimbulanga ennaku z'omwezi bbiri era enkya tugenda kusoma wali ku Nur Emporium omwaliro ogwokusatu ekisenge namba namunya ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم سيغادي الشيخ حمد كاتيريغا سينتبي وابلونجي بوانسي الدبوز لي ابا امام وموغيزي وصفا نمروا حجة اند عمره سيرفيسز يكوليوا الشيخ سيمان كاسولي ندينانغوا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله الله أكبر محمد رسول